الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. olunaku lwajjo twalabye nga Allah subhanahu wa ta'ala akowodde abaddu be abasiraamu n'abatali basiraamu nti buli ayitibwa omuddu wange nga ddala akakasa ku mutima gwe nti yayonoona oba mwonoonye, yatuuka ku climax, ku ntikko y'obwonoonyi, sitaani neetuuka okumumatiza nti gwe tebakyayinza kusonyiwa ne bw'osiramuka. Yagaye nti abo mbaagalira ddala mubagambe bakomewo, tebaggwamu ssuubi, temuggwamu ssuubi baddu bange, mukomewo mwenenye. Okwenenya kujja kubasangulako byonna. Allah yasonyiwa bwe kiyitibwa kazambi. Tulaba nti Allah atugambye bumala okwenenya omutima gwo n'oguzza eri Allah, kiki ekiddirira? A'udhu billahi minash shaitani rrajim 5:5 wattabi'u, mugoberezeeko ki? Okugoberera. Omaze okwenenya ti okkiriza, nzikiriza ya Rabb, kale mutandike okugoberera ahsana ma unzila ilaikum, ebisinga obulungi ebyo ebyassiddwa gye muli. Bisinga ki? The best, bisinga kalica zonna eziri ku nsi, tahta shams, under the sun. Abantu balina ng'abatonde bye baateekawo mu kuwasa, mu kwalula abaana, mu kuziika, mu mbeera ezaabwe. Abantu aba bulijjo balina bye baateekawo obusiraamu nga tebunnaba kujja basobole okuwangaalirako. Allah nassa ebibye nga bye bisinga obulungi ku nkola zonna eziri ku nsi. Kati mugoberere ebisinga obulungi ku mpisa zammwe ze mwali mutaddewo ez'ensi, nga byebyo Allah bye yassa gye muli. Ebibye yassa bisse, tetubisuubiramu n'akamu n'akeddagala kubaamu nsobi, wabula ebyaffe bye tweteereddewo bibaamu ensobi ng'abantu. Byavaawa? Agamba mugoberere ebyo ebyassiddwa gye muli nga biva min rabbikum, eri omulezi wa mwane Allah subhanahu wa ta'ala. Fil haqiqa obulungamu buli mu Qur'an, nga bwe yagamba alif lam mim dhalika alkitab la rayba fihi huda lilmuttaqin. Abaagala okubalibwa nti batya Allah balina kugoberera Qur'an. Bw'ogoberera ekyali ku Qur'an owabye. Ahsan ma unzila, mubigoberere, muluŋŋame, mubeere ku mugendo oluvannyuma lw'okwenenya. Min qabli an yatiyakum al'adhab, nga situnnaba kubaleetera kiki? Allah tayagala nnyo muntu kwenenya nga bamaze kumukola ki? Kumufuŋŋana. Allah amaze okukumalamu akanigguusa nti ate kati nze neenenyezza. Ayagala weenenye ng'okyali, ekibonerezo kye tekinnaba kutuuka kukola ki? Kukwata. Mwenenye ng'ekibonerezo kyaffe tekinnajja. Kubanga munnanga oyinza obuteenenya, ekibonerezo ne kijja bagatatan. Muki? Noze ennyukuta oziwulya tata, kiba kitegeeza ki? Bagatatan. Ekibonerezo nga tekinnaba kujja nga temwetegese. Mu luzungu ekijja nga teweetegese kye bayitaana accident.
balaga nti kale singa yakozebwa ati eyo teba accident kubanga yali badde yeetegese. Accident yegwawo nga tokoze eki togyetegekedde. Bannange mudde eri Allah mutereere, accident zigenda okujja zibasange nga muli batuufu, nga muli ku layini, nga muli ku mugendo. Naye saagala accident zimale kutuukawo olyoka otandika okukola ki okujjukira okwenda. N'agamba wa antum la tash'urun, accident zijja kujja nga temwetegese, zijja kujja nga temubadde temuzinaako birowoozo nti zijja. Accident si za mmotoka zokka, sobola okuba mu muliro, mu mazzi, ebidduka, mu butemu, ebintu ebitali ebyakala ez'enjawulo. Weenenye otereere nga Allah tannasumulula. Bw'anaasumulula ayinza obutakkiriza tawubayo. Bannaye tukitegedde ekyo, okwenenya kwetaagisa. Kubanga obudde bwonna Allah atugambye nti nsobola okuleeta ekintu nga teweetegese, nga tekibadde mu birowoozo byo. Ekintu bwe kigwa ku muntu nga tekibadde mu birowoozo bye, antakuula nafsun, omwoyo gujja kutuluka ekiseera gwe nnyini gwogere nga mmaze okuyingirawo, ng'oba teweetegese, omwoyo gwo otandika okubeera ng'olumu obujiji, wejjusa n'ogamba nti ya hasrata, woowe nga zinsanze okufuna kino nga seetegese, nga ndabye, woowe ayi maama. Akagambo ako kalimu annadaama. Okola ki? Yalifu gy'olaba ya hasrata niyabata an ya'i almutakallim, kyali badde mu Luwarabu olwa bulijjo ya hasrati. Naye Oluwarabu lukyukakyuka mu ngeri zaalo, nga zinsanze. Omuntu akaaba ddi nga zinsanze yejjusa ddi? Singa ekintu kimugwako ng'ebadde asobola okukikola nga tekinnaba kubeera nga kigwawo, naane yejjusa nti masala singa baakugolokosezza okulya ddaavu nga yabadde yankokona muceere, neweegiraagira obudde bugenza okukya ng'enkoko yoogiraba n'omuceere gwo, noga ya hasrata, nga zinsanze. Singa nakulukokeddewo eneetuuka ku masiibulukuka eno. Daba bwogenda ogiwa obwana bwa neyiba. Kusaalibwa ekintu wabadde olina obusobozi obukikola n'okiteekamu obulagajjavu, obudde bwakyo ne bukuyitako, wabeerawo okusaalibwa. Ya hasrata, nga zinsanze, kwejjusa kunene. Lwaki? Ala ma farrattu fi jambillah, olw'ekyejo kye nakola ku saidi ya Allah. Atafrit, Abarabu balina ebigambo bibiri, al ifrat wa tafrit. Atafrit fi jambillah, wateeka ekyejo ku saidi ya Allah n'otasobola kukola Allah bye yakulagira kukola, ate nga wali olina obusobozi obikola ki? Ogenda kwejjusa nti nga zinsanze okubeera nti nakola omutiji nenzannyira mu kiseera we nali nteekwa okukolera kye nali nteekwa okukola. Wa in kuntum la min al-sakhirin, g'amazima mbadde mu bantu abajerezi. Nga buli kya busiraamu bakisomesa nkola ki? Njereka bujerezi. Daba empale emusajja agiguze sente nnyingi laba gyagitemere. Ya Rabbi, wallahi sisobola kukikola kawe busiraamu.
ekyo n'akijirega n'ayita ku mukazi ayambadde obulungi n'aga nti abaana b'abannammwe munaabassa ebbugumu n'atasobola kusaasira bali bayita bwereere empewo ajerega buli kya busiraamu akivvoola tafrit ateekamu okuvvoola yaga nti hanga zinsanze olw'okuvvoola n'ekyegyo kye nateeka omutijji gwe nateeka ku mateeka ga Allah nimbeera nga buli kaseera ndi mu bajerezi tubadde tuteesa ku mbaga eno tukube mataali asooka kuseka nti subhanallah aba ategeeza atenderezza ne Allah subhanallah naye seeka oli mu senkyale ki tuli mu kyasa oyagala kuleeta mataali nti temwina wano kubivuga bitegerekeka kigambo kutegereka kinjagala tusekeke ze keyword temwina kubivuga bitegerekeka ebitegereka birimu ki bamuzaala mubaala gundi mujiya nini gundeeze byebitegerekeka naye bino ebyaffe ebyokusontera ettaali swalli ya rabbil alamin ogenda tuzza ku mulembe gwa miini tutambula tudda mu maaso bamabega swalli ya rabbil alamin kitegeeza kihamad swalli ay Allah sokola ki okusaasirako ala man kwoyo ismuhu gwe wawa erinnya Taha wa Yasin nga tumuyita Taha olusi Yasini kibi nnyo kiteeke ku mizaani ne bamuzaala mubaala kirwa kiwali agadde ku mbaga yo naye lwakuba temubitegeera makulu bw'obuuka bubuusi n'okyakala obulira nga ali mu ndongo y'akamiliyoni naye nga kigambo kikulu akamumbiveeko omuntu agenda kwejjusa lumu obujiji nti nga zinsanze olw'okwejabaata kwe nakola n'ekyekyo ku saidi ya Allah nali nyina obusobozi obukola naye ekyekyo kyanzaalira obuzibu nembeera mu bajerezi buli kaseera abajereka obusiraamu nga bajereze basiraamu nga bajereze busiraamu buli kikolwa kya busiraamu fe twakulira nabagamba nga batuvuma omusiraamu nkoko nuli ekigambo nkoko bamusalanga akola ki ng'alaba n'emimonde ebiri n'emisumaali abo byali bigi kujereka naye bw'obifuula tebikuwa makulu kati emimonde gyali bigirirudda gy'emisumaali naye yetafaayo limina sakhirini ali mu bajereka bujerezi twalinga tulya lumonde oba nga tuzimba tulikutte emisumaali omusiraamu tayomba olwo nno butuwereekereza tuva ku ssomero bubalengedde mwine enkofiira zammwe n'obukanzu bwammwe ne butandika buli ku muyembe omusiraamu tayomba eyo message received bwagala wuyo ogenda kuliyakitinga otya omusiraamu tayomba bwelaba ayombye ng'omuceere guyise imaani ne zitujjula n'omagamagula b'ejjinja eggumu jihadi eyingiddewo babonodde obusiraamu entalo ne zibeera ku byalo abazadde ne baziyingiramu kiki batuvumye kiki omusiraamu tayomba biki abazadde jihadi mwe mulwanya eki babakubira ku bawala jihadi zalingawo naye abaatujerekanga obudde buno omuceere bagulya batebagulya batunyigiriza batulekere omuceere gwaffe kale balya akawunga kaabwe kwamatoke gaggwawo wasigaddeyo emyaka ng'ebiri esatu akawunga kanyigirize kajje nga kenyigawo kagende ku mikolo nze nkalaba kajja akawunga kalingiza kali wabweru waluyi
naye obudde bwonna kajja mu ddiiro bamashayika bamala okulomba edduwa ya ramadan omusajja bagairoza ebiwuka byali ebitooke mwabimanya nti baleete emmere yaffe bakateekewo nga alhamdulillah kajja kusooka kuba kana namba emu bwe kanaagenda kamanya ne namba 2 jenge waganye sankala bannange kaleese kali akagira ki nese kana akalimu ekiriisa nkalaba akawunga kasembedde okuwaganya kalingiza tebannakaggulira naye kajja kujja abaana abeerawo nga tuvuddeyo bajja kkalira ddala bulungi nga yemmere enkulu omuntu agenda kwejjusa olw'okujerega kwe yateeka ku basiraamu ku busiraamu ate nga mulimu n'abasiraamu abajerega obusiraamu kati omwana omuweereddeeyo agenda kulya ki batujiriga bulijjo abasoma eddiini omwana womuteeka mu kusoma eddiini agenda kulya ki nimugenda okulaba basiteeka balabika obubi ennyo mu tawuni muno kale obusiraamu bwe bubanga ekintu nga bukiragidde gwe nga kyakulemye tokijereka kireke buki bulesi tojereka obusiraamu bulagidde mukazi ayambale bulungi nga tomujereka owoya bw'aba yagaana kireke bulesi obusiraamu bulagidde bwe kiti tojereka gwe kireke kikulemye ekyo kimu kubikulemye naye nga tokijereze naye lwona okijereka waliyo okwejjusa au takuula oba omuntu obudde bwonna ajja kwogera eyajereka obusiraamu allah agambye bannaye mwene nyinga sinnayingirawo muve mu muzannyo muve mu kyejo mutandike okukola emirimu gya allah kubanga kino ekitabo kye kirimu the best mutandike okukigoberera naye nyiza okuyingirawo nga teweetegese mu butuufu n'otandika okwejjusa olw'omwejo gwokoledde mu busiraamu nga tobadde olina obusobozi obukola au takuula oba ojja kwogera bwoti bwona oba toyogedde kisoose law anna allaha hadani singa nange allah yannuŋŋamya lakuntu min almuttaqin naalibaddemu batyani naye allah teyakuwa buluŋŋamu yakuwa gwe noosalawo agaafa hadainaaho ajdain omuntu twamuluŋŋamya ekibi akimanyi n'ekirungi akola ki akimanyi ye naasalawo neyeyisanga bwayagala naye ojja kwejjusa oli olunaku lukaaba olw'ekyekyo kyewateeka ku busiraamu waliwo olunaku lw'okwejjusa nti singa allah yannuŋŋamya naalibaddemu bamuttakiina be bafaanana batya be bantu ababeeraawo allah waabasuubira okuba nga waatabasuubira kubeera era tayinza basangawo muttakiina osuubira musangawo mu masjidi awalala mu bifo ebyobuvunanyizibwa si masjidi yokka ewakaawo kifo kya buvunanyizibwa ku mulimu gwo kifo kya buvunanyizibwa naye waliwo ebifo ebitasuubirwamu bakkiriza gamba nga kifoli okusanga seeka swaibu nga y'omu yebawandiisisa bagenda okukwata ebigwo gomba ne busiro ataddemu empale ennyimpi naawe buli era okiwulira awo si wafu nze lumu waliwo omusajja muzeeyi omu haji we nakibengeri allah musaasi mba ntudde mu biseera ebyo twalinyanga buddudu ogenda e Kampala kati nali ku bwangu nenninya kaddudu kali omuntu yajjanga n'akutuula mu maaso mba ndi awo ng'omukazi azze nkozese kigambo ki anteebeddemu sijagamba nebambyemu akoze ki antannamye omanyi oluganda bali sikimanyi kakati nze sakifiiringa kubanga nali kuki ku bwangu mu biseera byetwatambuliranga mu nnyonyi basiraamu era nze byengoba biri ku bwangu sifana ku mukazi biki mpozi haja ndabye
kyava nga nti teeka sooka ofulume nandowooza alina kyagenda okuŋŋamba kyava nga nti wallahi tojja kugendera waawe omukazi akutuulamu atya bwatyo yampa ekitiibwa ng'awulira siteekwa kutuulwamu mukazi bwentyo ŋŋende paka Kampala. Kati mulimu levo ze tutuukamu eyo mu byalo tuvuga eggaali maanyi ga kifuba naye kati ssebo kazi okumusanga ku ggaali nga bamuweezi ne jubba mukikkiriza oyinza mukaka agitambuza ebigere seeka oba si ekyo tuwekera abantu ku muti seeka nkati ali ku muti kazi ava mabega tugenda kuddwa waliwo embeera abantu gye batuukamu ne bagaana ebintu ebimu nga biri halal naye nga bimenya ekitiibwa. Kati naawe pima waliwo wootasobola gwe nze ŋŋambye kazi nange tuli ku ggaali nze batadde ku muti kazi abake ali mabega sonka atuvuga infact naizo sasobola tukuba kiko kuba alina stamina naye ekifaananyi kye batulaze ate atambuza ebigera kaki naawe bwotyo waliwo tutakusuubira kubeera obwongo bwo bukulagira nti wano wooli tosaana kubeerawo. Allah agambye nti au takuula oba ojja kwogera olaba bwatuwa omuntu yakola ekyejo ku mateeka ga Allah first of all ajja kwejjusa nga zinsanze okubeera nti nejaabaata bwejaabasi nesisobola kubaako kyenkola ku saidi ya Allah ate amateeka ga Allah nengerega majerege ekyo ojja kukyogera bw'otaakyogere ojja kwogera nti singa Allah yannuŋŋamya nange naalibadde nga bali bw'otaakyogere au takuula oba ojja kwogera kino hina tara al'adhaaba ng'omaze okulaba ku kibonerezo kyaffe kiyingiddewo kiri kye yagambye law anna li karratan singa bannange nina kacyansi akaddayo okubeera omulamu olwolwadde noga nti wallahi singa nyina kacyansi akaddayo nemba mulamu fa akuna min almuhsinin nange nembeera mu beeyisa buki obulungi. Al ihsaani kyeki an ta'buda allaha kaannaka tara kwe kusinza Allah ng'olinga amulaba. Singa Allah mponya obulwadde buno ngenda kumusinza nga ndabira ddala fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka wadde tomulaba yakola omuntu ekyo nakyo bw'otyo Allah bw'anaayingizawo ekibonerezo n'okirabako omwana singa bamugamba okulivaizinga banne ne balivaizinga nga ye abeera ku TV kuliko obuzannyo ku TV abakazi babwagala nnyo obw'abayindi kapadu sibumanyi nenda wabulabe kalala simanya malala akima kapadu bwe mumazza mujja kulaba amadi ajabba buli kubeera obusa kati abaana bwe biseera n'obimala kapadu ebibuuzo ne bagamba nti byancayu n'ebufu babitimbye. Allahu akbar. Otandika okwejjusa olw'omwejo gw'obadde okola ku saidi y'okulivaizinga n'okujereka abalivaizinga. Bw'otakikola oga nti singa Allah yansaasira nange nentandika okulivaizinga nga bukyali, oba ojja kwejjusa nti singa nfuna omukisa oguddamu mwaka ogujja naalibadde nga nkola bulungi ng'abakozi obulungi. Naffe etaimu ejja kutuuka Allah baanaakuleetera ekibonerezo ne kiyingirawo. Omusajja omuwarabu omu yakaddiwa n'ayimba akatontomeke n'agamba ala baalo laita shababa yaudu yauman, singa obuvubuka bukomawo okw'olunaku olwo ali wali atudde ng'agisaaka alaba abavubuka beejabaata obubina awenankani badde ne badde eri ejjinja sambasambe amagumba enkoko talina kyasula obugumba bwowulira bwatika obulemya bufuwanga buugi
haji agandi alabalo laita shababa yaudu yauman singa olunaku lumu buvubuka akomawo fa ukhbirahu nemubuulira bima faala almashibu envi kyezikola bukadde kyakola bukadde muzibu awali amannyo ng'ameketa emberenge n'ogiwulira wallahi kati aginunako munnyo esigaddewo n'agiwanda n'agiteekawo n'ekinyeebwa tekyasobola kukirasa naye nga luli yalasanga magumba olaba alasanga ga nkoko ŋŋanda naye gano ag'enzungu abaana bataba amatabi bati nga mashini amira ogandi we temwalidde enkoko nti tuva girya olusingosingo balulyanga bwe bali ekisambi temuli kaziro konna Haji Isaaku oyo yakwata ku kigo oyo gumulaba era yaŋŋamba mu mizannyo mu nsi muno namugaa togenze kapiira ka mukwenda busujju ekuba naani nesingo nanga nti mu nsi manyimu omuzannyo kigwo nemuganze kigwo nga siraba bwe kinyuma nti ya rabbi mumulabye eki yakwata ekigwo wuuyo oyinza nomulayiza naira wallahi haji bwakikwata nti wallahi billahi twakikwata bwayingira bwati n'asamba bwati manye abagenda okuyingira ekigo bamala kusamba n'ayirya ebisubi abo bajja ku bisubi ati bajja ku bisubi okulya ebisubi ategeeza afuusa embogo awo mulabi awaga kasayogera ekigo n'otulo ateredde bulungi gali mu swala ebira by'emipiira tonyumya alanamabulannani naye kati awo omugala tunyumiza ekigo tusulawo kati bukadde tannajja kola kyoteeka okukolera mu buki buvubuka buvubuka tadda buli omu alina chansi ya buvubuka kadi egi bw'ogikozesa obubi basi tegenda kudda ila yawmi alqiyama kati kyoteeka okukolera mu buvubuka kikole bwe ziba ibaada zikole n'akajanja bwe kuba kulya liira ddala bwe kuba kuwasawasa bagayi yawasaako ku bana haji tewalinako ku basatu kati olina bameka awuyo mumubuuze mumugjeeko ebyokuyiga luno lubaawo allah aluleseewo tuyigireko alina basatu kati amanyi baalina kati awo mwe mugesinge tati alina bonna baafuka baganda be banyina abonyumya bunyumya balina bazzukulu kakati buli kyokola kikole mu bwangu mu biseera byakyo mu budde bwakyo haji ne bwaba alina ssente ze n'atuyita nti ramadani egenda kutandika omusiraamu omu atya allah yampadde muwala we amaze siniya 4 oyo n'akitugamba aba ayagala kusiba busibi lwaki obudde bwakola bwayita kakyaga kutegeeza nti buli kyokola kikole nga sinaba kuyingirawo bw'oba mugagga kozesa obugagga bwo nga sinaleeta bwavu bw'oba oli muvubuka kozesa obuvubuka nga sinaleeta bukadde genda ng'okumiro bw'oba oli muvubuka kola n'amaanyi g'ekivubuka bukadde ayagala kulya bye wakola ddi mukyali muvubuka ye kyabanja kati haji yeesiimye eswala zonna azisalira mu jama lwaki yategeka naye abamufaanana essaawa eno beebase abakadde bebakasaba meka mukyalo 10 naye bwe baba beebase buli womuyitira ayitaba jajja weebase naam eyebase ayogera takyayina tulo alimba bulimbi yakuyita kwebaka naye ng'ayogera allah agaye nti
mufe ku bye muteekwa okukola ebiseera sinnabikyusa kubanga olwali abavubuka mubalaba abavubuka bato babatemyeko amagulu bodaboda zibajjeeko amagulu emigongo gyo gifudde pikipiki ekuba omuntu omugongo ne gufa amagulu ne gafa feesi neefa yali omuvubuka asidi ne bakwokya asidi batulaze omukyala gwe bayokyeza asidi yafudde ku tivi mwamulabye bamwokya naye bambi teyali takyetegekedde naga nti mpala naze emirimu yenna bamwokya n'okufa yafudde kati nange nyiza okuleeta ekintu bagitatan kiwatukira gwekola byokola bwenna embeera bweneekyuka ng'obadde okola tujja kumanya nti yali badde akola lwa mbeera akola ki Allah agambye balawe waawo bw'oyinza okulaajana byonna naye kati jaatka ayati amateeka gange bagakubuulidde gamaze okukutuukako gazze ne gakutuukako fakazabta biha ekyomukisa omubi gwe n'ogakola n'ogalimbisa n'osuula eri ebyo tebikola seeka tebikyakola mulembe guno wastakbarta ne weetwala okuba omunene manyisewo omuntu ayinza okweteeka mu takabbur arrogance omuvubuka okumugambako yagala kati seeka ze nyinza okukutamaawo wansi ye lwaki empala eno negikutamyawo era buyitaga zino mpale nga zino ziolaba bijini naye eno empale seko manyisa nezegula akuliza mu mpale eno esuuti ya mutwalo 8 naye erabira essanda zijja kuba za senemeka naye nga ziragaba bagenda kumutera mu tairoid abasiraamu tetudiibuuda ogenda mu ttaka jereere kkalu nga lya toireeti Allah agambye nti amateeka gange gakujjidde ne bagakusomera baseeka mu butuufu n'ovawo ng'ogalimbisizza wastakbarta ne weetwala okuba omunene kugo nti afaanananga gwe tasobola kukola ebyo wakunta min alkafirin ne biwunzika nga tukubaze mu baki bakaafiiri omulembe guno guvodde nnyo amateeka ga Allah buli kimu omuvubuka akivvoola buli kimu kyomugamba naye twali twagala Ramadani sigaza alina kumeka essula eno egenda 15 tulinamu okusoma ennaku si 2 okunya kuyinza okubaako ezisalikako twanguye tukube essula eno Ramadani eyingire nga tumalire hajja bawadde ekiraamu obaoliawo kutuba ye simbi abasibiridde nti osabanga nnyo Katonda akuwe oliraana omuki ye yakitabanga buli wamaze okukola ki kiraamu kibi tabagambye kuliraana bbaala oba kitabu tweyanziza muze Allah agambye nti yauma alqiyama olunaku lw'enkomerero enkomerero no gye batugamba obwongo bwange naawe ani yali agisise n'agirabe Allahu akbar olunaku lw'enkomerero yauma alqiyama tugenda kuba twenkanawo bungi gwe mukumanyaku njagala kukwo ng'abantu awali kapiira obungi obwo obulaba Allahu akbar nga tuteevuunya nga Allah bwe yagamba kalfarashi nga tulinga ebiki ebitaayaaya bakusanga okutta ery'ettanda ate bagenda okusanga ng'ate oli nnaama
ate olaga wanti ate tukyalina ettawuni tutambula butambuzi kine nkugamba ekyalo kye tuli ku kiyama tekuli byalo tekuli kibuga tolina wagundi gyolaga kalfarash tuteevuunyanga biki mabthur ebitaayala olunaku lw'ekiyama allah lwayogera tugenda kubeera ufaatan tetulina ngatto uratan bwereere gurura nti tuli bakomole nga tewali ayambadde ddayo eka weeyambule ng'oli mu kisenge kyo wekka ekijja omanyi kinyaga bitono ogambe ne mukazi wo nti wategedde nti njagala tutambulemu ng'ekiyama we kiribeera nga tuggyemu engatto tuli bwereere tuyisiŋŋanye olabe ekiyama kyaffe naye olaba otya bwe tulibeera n'abaana ekiyama bwe bakyogera tosobola kukisika naye kizibu okugjako allah baaligamba mujje wano mu arusi yange mu tenti yange naye abasigadde musigale mu lujja nga mutayaaya buswa ayayayay aisha radiyallahu anha abuuza omubaka arrijalu wannisa abakazi n'abasajja yalowooza biringa muzikiti nti bali beereeri gye basaalira naffe tuli ero tulibeera kavuyo basajja nti abasajja n'abakazi nga tuyisiŋŋanya lwaki aisha yabuuza ekintu ekyo walibeerawo obukonazaalawo lunaku lugenda kuba lumu naye allah tugamba luzitowaka alfi sanatin nga luzitowena kumeka olowooza olunaku lwe bakkute nogenda mu prison lufanagana n'olwaliwo ku mbaga ennaku zikyuka mu bwongo bw'omuntu ne zizitowa olunaku allahu akbar waliwo olunaku lwoyinza okulowooza nti n'ebigere ebyo bisinga ekidduka singa wabbya amasannyalaze nga walese otegudde oteze naye oba otuuka ejjeza n'ojjukira nti ya rabbi saatiguludde oyagala emmotoka bagivuge batya ng'odda olaba buli sipiidi ze bavuga tezikumala oyagala oveemu odduse ebigere si kulwa nga abawumeme basanga akantu kakyaliyo bamala kuba ndihagimala okulya wano nti aa nja kulya dda kiki nti nyina ekizibu kikwongeddemu sipiidi ennaku zisinziira ekizito ky'oyina olunaku obuzito bwalwo lugenda kutuzitooweera allahu qiyama yauma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi nga allah walongojja toyagala mwana kukulaba toyagala mukazi toyagala bakubanja tweyisiŋŋanya buyisiŋŋanya naye nga tuli bwereere entuyo ze tulina tewali awo ogenda kugula kyakulya teri byakulya byokulya byagugwa teri kwebaka teri kulya tugenda ku kibalo nze nno oluusi ntera okubamu ekiyama ekyo nebagamba wano nti ekiyama kitandikwa ddi omuntu lwakolaki ekiyama n'abasumatalakayi ne bagamba hatha awalu manziri kino kyekifo ekibereberye min manaziri al akhira otandisa akhira wa akhiru manzirin kyekifo ekisembayo min manaziri dunia alfaniya tokyaddayo okuddayo okutambula ku lubaati lwansi omaze akhira yetandika naye golowooza olunaku abantu bafa bameka bwolwa okuba waziyize ku kyalo kyewammwe nolowooza nti mwaziise omu naye bw'obala kontinenti zonna eziri ku nsi kuno olunaku lwo abantu abafa bafa bameka tebawera 10 meka kazi kati njagala okubimu akafaananyi abaafudde olunaku olwo bonna nga babayise ku layini tubale obukadde 10 babayise ku layini nti mwenna abazze olwaleero musimbe wano layini ekomawo tugenda kubala omuomu Kasim reportinga ewa sheekh akuyise muli mu layini nga ez'obululu sebo wavuddewa mityana amanyago Kasim
emyaka emeka gy'omazeeyo? Myaka 75. Masha Allah. Oli musiraamu oli mukatuliki? Ndi musiraamu. Genda wali kuba esswala. Ogenda otya? Njagala okubemu akafaananyi. Oli musiraamu gyesebo. Genda ku sheekhu oli akole ku nsonga z'eziswala. N'ekitabo kyo weekiri gwe omugabaganya nze kati muwe mityana. Ekitabo gyekiri gye kisangaza. Bw'otuuka ku sswala ne bagamba salaamu alaykum wa alaykum assalaam Qasim mityana nti yesebo. Wano nze nkola ku sswala yokka. Situna mu Ramadhan yadde sunna njagala farada. Ekyo mu kusoma bisina kyenda bawa. Mwamu ekiyama mu kisembeze. Mulyoka mulabe ekizitowa. Muleka kukisoma busomi nga mudduka. Batandika okukubuuza emyaka 15 Qasim wali tonnasaala. Nti agenda eri mu abiri awo we natandikira nti nze nva ku 15 wano onnate wali otegedde. Buli mwaka gw'olupapula. Wano nze ndaba ogamba 25 watandika okusala ng'ine emyaka 43. Watandikira ku asr nakasero. Bwe kiri oba nkuwayiriza. Memory card ziraga. Masha Allah. Kulipoota yo nga bateekako fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim nze mmaze ebiswala. Oyagala bakebere ne wali jeneza kubanga ku buli jeneza wasaalanga. Nga sikola ku jeneza, sikola ku tarawih, sikola ku Ramadhani ya Eid farada. Masha Allah. Nga bakuteerako makisizo 15 ku 10. Genda kusoma. Sheikh wa somo wali nga batambula ku ddwaliro genda bakabiri ddagala genda webakebera omusaayi. Kakati entengereze z'ofunye mu swala oyinibbuka ogenda wali Ramadhani nga Ramadhani wazanyira muli n'okatagga. Sheikh mu Ramadhani mwali mukola ki ya Rabbi? Qasim tewasomana ku Qur'ani ya akhi al-Karim. Tarawih temuli. Masha Allah. Inna lillahi. Akukebera bw'agamba inna lillahi aba kuwagenda kuwa maksimbeka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bas. Aina amulala genda kubazzaka. Baka mpaje. Waliwo simanyi nti mpaje nti ye. Genda wazzaka wuli wali. Zaka ewedde ye. Nti zaka sina mukenda banaka. Emba nkuwayiriza ojja kusinkana n'abakola ku programu zo. Tolabaka nti bina bamalayika babiri? Wa inna alaikum mwalina abakuumi. Kiraman katibini bali bakola kuwandika be bawandiika bino. Omulimu gwange sali secretary. Ojja kuvunaana bali wali mu tenti. Ojja kutuuka wali. Jebbala. Swawumu ewedde. Hijja sayina sente. Wano tulaba wazimba ennyumba ya bukadde 2. Bakukola kuzimba nju. Mwina ne mmotoka. Ebyakutwala ku nsiti wabimanya. Nali nnindamu ojja kubuulira wali. Nga balyoka bagatta kombineeyo erimu subject 5 bagenda okulanga omuyizi afunye 2 mu 5 ku 10. Akalwa bakalya nga balagira abavubuka ono mu mutwale mu tenti eri ya green wali oba emmyufu. Nti aba malayika bagamba kontinu wa mmyufu nti gye bamutwala mu tenti awo abaatuula. Ogenda okutuuka mu tenti nga bonna be wali omanya abatamiivu mwe bali. Yali muntuuzizza wano nti ekitabo kiragira awo. Wajja kuyita wesaawo emu waliwo abamiritale ababatwala. Baba batwala abamiritale baleta baasi zimirirawo nga muteeka ogandi wallahi nzisigenda kirinya. Lwali kirinya. Wali abakulinyisa. Ngente bw'oziraba nga bazijje mu faamu tezirabanga ku mmotoka ne ziga nti wallahi nze siyinza kulinnya mmotoka. Eri abaana abamanyi ozisena. Emubbiri ng'eri ku mmotoka. Emubbiri ng'eri ku mmotoka. Emubbiri nga wali endala ni muggaleewo. Jeekamu okuleeta effujjo n'okutambula obubi. Embobo ne bagisiba waggulu okugulu okumu ne kuyitamu eno. Oba ekuba jjambo. Oweffujjo bakutwala bati mulufula. Kati bwe tusoma ekiyama ako ke katono kenkuwaddeko genda eka okigaziye. Wayawuma waliyo olunaku alqiyama olwaki
olunaku olwo tugambye otutonotono tara alladhina kadhabu ala Allah ogenda kulaba abayogera ebitalina mutwe n'amagulu ku Allah yazaala ayina omwana ne bakola shiriki zonna ku Allah ayina omukyala ayina bino na biri ne bamwogerako bye batalinaako kye bamanyi nga balimba bulimbi tikino Allah yakiziiza kino Allah yagala tukikole ono haramu ono halali nga Allah sibi yayogera ne bamuteekako obulimba wujuhuhum muswadda nga feesi zikoze ki ziddukadde ekyo kisoko okuddugala feesi kitegeeza ki ng'embeera ebaddugalidde wali embeera enzirugavu obudde bukoze ki buddugala mu kukyafuwala mu kkala nga mazzi ekyo kisoko oba bwalaba bakimanyirawo oba okimanyi embeera ebizze abayogera ku Allah ebyobulimba ebijijinike ku lunaku olwo ogenda kubalaba nga feesi zibaddugadde ayemu surat al Imran yagamba yawma tabyaddu alwujuh yawma tabyaddu wujuh waliwo olunaku ojja okulaba feesi enjeru wataswaddu olabe n'enzirugavu fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akfartum ba'da fadhuku al'adhab bima kuntum takfurun be bantu abakafuwala oluvannyuma lw'okubeera nga baali baki waliwo olunaku feesi ezigenda okuddugala zezirwa feesi ezigenda okuddugala ye musajja gwe batunula mu kitabo kino ky'esswala ng'amaaso gamukanuse ayagala babikula wali etaraweehe kuba yabaga nti feesi tukebera taraweehe tukebera sobuhi feesi ng'eddugadde nga naakukebera addugazza nawe gwe bakebera muddugazza omugende nti ddako emabega olw'esswala gye sirabye waliwo esswala gye siraba oyagala bagibale naye nga teriiwo mwali mazina ku mbaka temwazaala wano isa yange sigiraba werabidde ndi mwali ku mawulidi ate shiriki bagamba la in ashrakta ayejja kujja Muhammadi bw'olimala n'okola shiriki la yahbatanna wala takunanna esswala zonna bagenda zisanga wazisaala mu budde nga zonna nnamu naye nga baakolamu bwe kati kasita esswala zaali zonna mwazisazizaamu ne reedi mulimu kasita kiki emirimu esswala zonna zaali pyu zaali nnungi wasaala bulungi naye wafiira ku shiriki ke kakoloboze kano koolabamu kasita olabe efeesi bweddugala wasaala naye wafiira ku shiriki la yahbatanna emirimu gyali mirungi naye baagisazaamu saba Allah atuttire ku bukkiriza tuleke kumenyekera bwereere olaba bagambye okusazaamu bya Muhammad naye ateese kitto agambye nti ogenda kulaba feesi ng'abantu zibaddugadde Allah ayogera nti bingi ebisoko byageresesa ku kintu ekyo nagamba olunaku lw'ekiyama liyaumi tashkhas fihi waliwo olunaku omuntu waligona mulanga eriiso limuwedde mu kiwanga babala atunula ennaku za Ramadani bazisazaamu alaba nolufu kikikyo wali musiraamu gwe wallahi nali musiraamu ne taata wange yali musiraamu akugolola ebibuuzo bw'aba abigolola ng'olaba feesi eddugala bw'ololanga buli wamu ateekawo kasita ng'ate bwe yeesooza feesi zigenda kuddugala alaysa fi jahannama mwe mulowooza mu jahannama teriiyo mathwa lilmutakabbirin teriiyo bifo byaba mutakabbiriina abeekuluntaza ku nsi ku mateeka ga Allah okuddamu nti poloti gye ziri Allah ziyasalidda ezaba mutakabbirin abeeraba nti banene ku mateeka ga Allah wayunajji llahu alladhina ttaqaw Allah agenda kuwonya abaali ki abaali abatya Katonda bimafazatihim olw'okwesiima kwabwe n'okuwangula ejjana olunaku olwo Allah lwogerako n'agamba amma man utiya kitaabahu biyaminihi
omuntu gwe baliwa ekitabo kye mu mukono ki fayakulu ha umukra'u kitabiya aliita abantu nti mujje bannange musome olw'essanyu walabye ku muntu ateebye eggolo akola atya afuna ekika ky'eddalu nga musajja mukulu n'aleekaana nagwa ku ttaka najja muli esaati sanyu atawanya hajikajoji ki tebannakubala ti allahu akbar jangulabe wano we twali mu taalimu bantemyewo maki 8 ate taalimu byebiki ani twaberanga mumagalibi weyaggwanga tewamalanga nti twasigalanga mwawo kulunkaga netaani nti mwe mwabeerangawo twali ku sinko bira gwa sinko yali ekuba musujju afe twali mu taalimu nejangulabe kyebankoze wano atondaga naawe sookoleka endayo ebyange ng'essanyu ayagala balabe ku makisize awangudde bimafazatihim bafunye obuwanguzi ejjana bagimaze naye gwe baliwo ekitabo kibishimaali agenda agamba ya laitani woowe nga zinsanze lamuuta kitabiya singa ekitabo tebampeeredde ddala waliwo omwana gwe wa lipoota nakola kimu ku bibiri naye yongeza makisi enzitoweko myezi 3 sente za maama zigenze emyezi 3 egijjo gy'emyaka gye 8 tolina naswala oyagala bateekewa allah yagamba nti omuntu alyegomba ebiri ku nsikulo byonna biwe omusajja amuyiseewo naye nga tekisobokere linguzi omwana akwatibwa ensonyi ku myezi 3 gy'amaze mu kisulo okuzaayo lipoota embi n'asalawo akyusekyusemu oba si ekyo n'agiyuza naga newategedde muzeeyi nti tebampadde kyakankubire massa tulabe nti taliyo n'essimu ye yagwa oba wannaku pala alaba emyezi 3 aswala obutaba na makisi zikolaki gwe toswala myaka 8 gy'omaze wano ettaamu yo okubeera nti tolina muswala nemu toswala ekitaamu tuli mu ttaamu tusoma lipoota tuzitwala eri mukadde waffe naye nga temulina jjuma nti wali okola nnyo nabagamba ffe abagaba emaali y'abafutula b'ebinene otuuka okugamba nti muleete emaali ya haji ishaaka tugigabire abaana be naye mbakakasa nga talina ngatto zijjuza kaveera ka kiragala amaze emyaka 8 tabeeranga na ngatto zijjuza kaveera myaka 8 tonafuna ngatto atukola nnyo sheekhe okoze biki engatta alina emigogo 2 egiyita mu bantu 3 gya kusaalimbiramu abo kufa naye n'emigogo gye engatta 10 nkasi mumumu yakuwa tuli mu ddala lyaffe era olabaze otudde myaka 8 ani alina akakutiya k'engoye bukyozugula ne kasi mwayinza okuba atugambye emigogo gye nga 10 agiina naye nga abaana be gye basobola okusikira kuliko 3 ze nagula engatto yange nga nsoma esaudi bagiyitanga shati nenjiterekera abaana bange naye ebiseera ebyo nagibajjirayo ne bagamba nti wallahi tetuyinza jjamba gyeri teri asobola giteeka mu kigere gyemigogo kasi mugyatugamba agaleka twatwatwa yamanya babyambalanga batyo oba mulembe mubufaananyi osaba omusajja emyaka 8 talina ndawo yaziwera 10 munaye ali ku nsaati oba singa olina ndawo nga 2 wanda omusajja alina kyeyekoleddewo naye mu andawo yemujjiwa omwana ekitundu ekimu kyayuza ddawo ekisula gwomanyi bwobwekindikira gera olabe sitokisi zaffe omusajja abeera ku nsi myaka 8 tanaweza sitokisi 5 3 obugere obusajja bwayuza ddawe bubeera buno obukazi obusatu bukazi wattu bwe bwambadde
ekisinziro tobala genda buli mwaka ebiro ebibye tune bwe tufaanana kati Allah ebedduniya etulemye tukolere ki akhira. Allah agambye subhanahu wa ta'ala nti olunaku olwo abakkiriza bagenda kuba bajaganya nga Allah abawonyeza bamaze okuwangula ejjana la yamassuhum su nga tewali kabi ke basuubira kukola ki kubatuukako wala hum yahzanun ate nga tebasobola nakunakuwalira balala. Omuntu alibeera mu jjana tagenda kunakuwalira kitaawe olw'okuba ali luddawa oba omwana we ali luddawa oba mukazi we ali luddawa akanakuwala Allah agenda kukatujjamu bali babeere mu byengera bya kubanga omuliro gwakukolerera togenda guyingira nga togukoleredde nejjana yakukolerera togenda giyingira nga tokoze. Omuliro olina okuteekamu kaweefube okulaba nti oguwangula nejjana bwetyo bwe balipima ne bagaa nti obuwanguzi obulina mu kino. Allah agamba Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah ye mutonzi wa buli kintu kyolabako. Nebyo abasawo abaganda bye bakozesa byani? Olubugo lwani? Effumu, ekibbo, simbi enganda, emizimu, amayembe gani? Wama khalaqtul jinna illa abakozesa amayembe mukozesa amayembe abantu bagakozesa nga botukozesa abasirikale nogagamba leka amayembe gange gundi ne gundi nga bw'oyinza okubeera n'abasirikale ne bagenda bakuba abantu ku kyalo. Byonna bye bakozesa kulli shay, buli kyomanyi ekiyitibwa ekintu omutonzi wakyo yani kyabaga nti sinzanze tosinza ekirala kuba byonna muli mu saizi yemu. Wahuwa ala kulli shay'in wakil, buli kintu kyonna ye mukuumi waakyo yakirondoola. Oli ku bulondoozi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Weeyisenga gwe bakuuma oliho nalebo bwe babeera nga abatukuuma Allah bayise kirama babitiibwa ate olwakuumwa akuuma ne gwe bakuuma naye asinga ekizibu. Bana abawerekera abajja bakukuuma ekitegeeza guli wa kitiibwa nnyo. Allah yakuteekako abakuumi tayagala obeereko kaddamegi konna lwaki osobole okumuweereza nga tolina byekwaso. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت